mu mwezi gwo kuno mwaka guno abeshitongole kivunanyizwa ku butonde wensi kinema bakole bikwekwe totoko wenja kubali besenza mu ntobazi gye byagweranga amayumba gamenyeddwa ekyali kabangi maziga ate kuba yine tonya koleche mwana wangenze akayumba kangeke nachokera munga badawo Chokali badete hili busa gabanta watamanyi dua bale semotuka nebaiwe taka mchitundu choluto baze ulenga kuremi tia na mchifawe njini awago wabantu Gureda ni traktor bila bidua ngabise teze taka lino eliaku iwake chibati Felix Mwanje semuju sentewewe gombola ya myuka wakiso gali wa mneba kansala batu seko mchifo chino nebe unye ya wele dua buyinzo kuiwe taka mchifo chino echago bambeba itave senza Government twagala tuyambe kubasajja bano ba investor abajja wano ne bayiwa amataka ne bayiwa ettaka ffe bannansi ne mututwalanga abatali bannansi bara kuyota kulukubiri ekiro twabitegedde na kuluggulo ne tukubira ku bakulu nga mubo osi wa polisi yibulenga twalawo kwa mubuziza na tutegeeza nti yagezezzaako okujja n'abasirikale be ne bagezaako okuyimiriza abade bayiwa ettaka Na ye nafuna amasimu kuva waguru ne bamuga ati ajoma ngwa abasirikale era nabajja wekiro enetwa defe kitusaba mu mbere eriwo twagala bwenkanya kubanga bo baba omunaku baamugoba mu lutobazi kati nga oluwa ato waamanya zi mu lutobazi twagala tufune okunyonyola okutuufu beewunyizo banga mu ggwanga lino waliwo abali waggulu w'amateeka okutuusa okuyisa olugayo mu nteekateeka ya gavumenti ey'okugoba abantu mu ntobazi ate bo ne bajja ne beesenzaamu kubanga bw'oba osobodde okumenya omuzikiti nga nema ate lwaki ye mandera asobola okukulemerera twebuuza nema mu nsi muno uganda mulimu ebyana n'abaana ffenafena twagala enkulaakulana ku kitundu naye twagala ebintu ebiyita mu mateeka amaki amalambulukufu beewunyiza nga nema mukusenda yagoba w'emmotoka ezasangibwawo ne beewunya abannema gye bali mu kiseera kino abantu omunaku owowansi eyali avugirawo emmotoka eyali apaakingawo emmotoka wamugobawo kati ate omuntu omu lwaki omukkiriza okuyiwa wano ettaka Mwanja akubye amasimu era atuuse okuva mu kifo kino ng'ategedde yaleese ettaka lino aweze okulwana okulaba nga pulaani ya bizinensi egenda okuleetebwa mu kifo kino teyakasibwa ba disitulikiti ogenda kuwandiikira disitulikiti pulaana okulaba nti tebafulumya pulaani ya wano ku kino yonna ekigenda okukolerwa wano nga situmaze kufuna kiryalesi kuva waggulu abaali bakolera mu kifo kino ne bagobwawo bagenze bakiise ensingo yo munaku Karina yekwa tekedwa kubera abagaga bebali no kubera mu